Mwasibye mutya, mwasize mutya, muri mutya, bana Uganda, nemikwano ja Uganda, nemikwano ja Buganda. Kati nzenga Kabuye Robert, omusajja yedirengeye, muzukulu wa Kasujje Busujja. Sizenga wa people power, nzizenga omuganda. Kubanga abadde baagala Mayiga ne timu ye, eyaba fere, baade baakola propaganda. Nti people power yekunga abantu okwekalakasa olwokuba bambi ffe tulina okunyolwa mu nsi yaffe twambala ebya people power kati tujjanga bannayuganda n'abaganda abaagala Uganda eyawamu amawanga 15 nkunga bannayuganda n'abaganda mwenna ng'asatu omwezi guno tugenda kwekalakasa kabaka ajje ajjanjabwe kati mukijje mu politics kwambade mbamanyi n'ab'ebibiina ba FDC NRM mubadde mubikozesa nnyo ndaba nnyo obublogger people power no kati tuzenga abaganda nga bannayuganda abalumirirwa kabaka ajja ajjanjabwe tagenda kujja ngenda kwekalakasa nze nga siri wa people power ng'omuganda kwa people power yansangawo nze nali political activist before Nembadde so mwaga chisi ku president Kyagulanyi. Mama ngoli mugezi muzibu. Ebizibu bya Buganda byaliwo nga people party nabawo. Mubijemu ebyobufuzi tuli ku kabaka ajja ajjanjabwe. Kati nkunga abaganda ne mikwano gya abaganda ne banna Uganda mwenna mange 15 nga 3. Tugenda kwekalakase ewotham. Nze bajjo events. Musajja omuganda era yagala obuganda koze video eno nga nine nyike ku mutima era ngenda kwogera ndi mukaka munyo kuba ndi mulwadde mulaba nazi kuno ng'abantu abakulu baweebwa ekitiibwa era okuvirira mu Bayibuli Katonda yayogeranga ku bakabaka n'okufuga ensi Katonda ng'akozesa bakabaka era bakabaka b'ensi yonna oba wa Busoga oba we Sri Lanka oba we Mauritius baweebwa ekitiibwa lwaki olwoza babawa ekitiibwa obwakabaka Katonda yabusaawo era gwe alaba video ya bajjo njagala olabe nti akabonero k'omuntu ak'okubonaabona ne bw'osanga kabaka w'abaluulu n'omuyisaamu amaaso n'omuvuma era osigaza ekikulimo kuba nono ya Katonda naddala ffe abakkiriza mu Bayibuli bakabaka Dawudi Katonda yabawa amaanyi n'akuba Goliyasi ogusajja ogunene Katonda mu bantu okusumusa naga nti gwe kabaka w'Abaganda gwe kabaka w'Abatoolo gwe kabaka w'Abasoga gwe kabaka w'Abachope gwe kabaka w'Abalugwala obaaka amaanyi ag'enjawulo era omuntu yenna anyuma obwakabaka bonna oba bw'Abalugwala oba bw'Abageso naye nga bwakabaka Katonda yabuteekawo tasobola kuba mirembe Naye generation yenu evudde ku nnono yayo evudde ku nnono yayo olw'omulembe olwa propaganda olw'ebbulwa bikolwa ate ng'omuntu alese ebbulwa bikolwa oyo gavumenti yaffe ti gavumenti obwavu bulumya abantu tebagwa eddalu obwavu bulumya abantu bubeerabiza eddiini obwavu bulumya abantu bubeerabiza empisa obwavu bulumya abantu tebafuuka bizolo bimongwa njagala mbabuulire Kabaka wa Buganda Edward Muwenda Mutebi ne bwajja n'antwalira omukazi ne bwantwalira omwana sina light ye muddamu era siri muddamu era sula ku muddamu okuleka okumulirwanirira njagala gwe alaba video ya bajjo sawa zino webuuze omulabe wa Buganda yaani omulabe wa Buganda yoyo omuntu avuula kabaka n'okutyobola ekitiibwa kya Buganda nga yefula mulumirirwa nga mukimanyi bulungi kabaka musajja mukulu omuntu atyobola kabaka nti bamutwalanga mwana muto oba musiru oba mugwagwa oba debekalu oba muwumba tutu kuba kabaka ayina obulamu bwe kyosirowooza nti waliwo omuntu ayinza okwagala obulamu bwa kabaka okusinga kabaka ate kamba buli empologoma ya Uganda ya Buganda yeetogerera Kabaka ayina emputtu nga ayagala okukola ekintu akikola mwabatamanyi kabaka mulekerawo okubuzaabuza abantu mulekerawo okufuulinga abantu mulekerawo okufuulinga abantu lwakuba temulina kyakkola olw'okuba munoonya layikisi olw'okuba mulina abakozesa olw'okuba mulwana entalo
kwa wine mitu vya contract omuntu wa mwakonda mwakasa nya wabu ganda kwanza Museveni mumanyi aina propaganda asomoro gamba kati Mutebi mwe katane chagula nyimba ngeze mwana yabu genere kati nga ino kusoka kutuwa takao divide and rule na magaba government ene kwa ila kusiasa nisabajyo nisabajyo kwa ambale nkwa freya people power nenefura ati njaga na nyo Bobi Wine nyanjo gire mitu vya Bobi Wine nga nina chempisa au kati mwegende leze nyaba antu mwe abaga na ngamba bananchuka chukoboli wa nupu oboli wa FDC oboli wa people power wegende leze nyaba antu abajira mchifana nchyo kula ganti bakuliganizi eba contract elanja kana amba mwulide nchingatelo mtu ya kana change oyino kufuka mina kuma vivi no sabaka baka Bobi Wine Lukwago na bananchuka chukarela bakula gane babenga mia kale mitufu kumutima badaita change na emu seveni nakasanyo kamu yakabu ukada kubama nyumu liba umba tutu muri muyaga teri wevu teri muyaga guinza kujia kwa Museveni nga muri disorganized we mtu ate kilasi ya bantu ejia kwa Museveni kabaka ye namba emu Bobi Wine namba biri Lukwago namba satu besi jova namba nya elite kilasi corporate kilasi ye ina sende struggles raba zuanguza sende sibi akwasa mina ku Facebook moja kwasa maku Facebook ya miaka chikumi sina kwenenda kufuma ya sina kwenenda kupoiti nga meno video njikole debate gevuboka moja kwasa mina ku Facebook mkuombeso wani saba warabu mwevume mwevume nite mkenda funa change Museveni ya wabaga kati Museveni ya batate mulaini yentu ufu chagula nyinawe next time tokiriza ngambeira eno kutuka wo kubanga abantu wabawe dembe linji wache baita struggle na struggle ne bako Moses bwe Moses wa struggle eno oina okusoka ko kumanya ntwe commander in chief commander in chief okolotya order ate bakurutu ba sergeant ne batandiko kuisa mukamwa kitegeze jeri bali kule myo commandinga kati Museveni nalagira ambadi ntwala maje Kongo no Ghana Bobi Wine wafude yu nukule chuandiko. Ngachala zenti, odumukule mbezo mkuru. Wala zenti, yakalobu wakabakabu. Wala zenti, inabuzibu na Buganda. Nemujifula topiki, ku social media. Chile ganti Bobi Wine. Wale mwokubu ukila waba antuba nukula. Wale chibaita command and control. Faba maje faba bimanyi. Chibaita sisi, command and control. Ngo you can control and command yo ame. Kati Bobi Wine chikula na deliza naza komanda muri muntalo chini na katuna la sitani. Sitani ya liaka ya zinobu insabu wa katuna. Katuna na yefili sawa na ikawe ya imbe nyo na muka suka kuhusi. Baba tusumula kufira kasuka bantu wa mufuzi tobu sobola. Mufuzi muri mche baita command and control. Jona lebe social media nga Bobi Wine. Nga habana wakuhisa muka mwane chinuma. Mizo kubuza zina mufu manga zina inabu sungu wanga. Kabaka bakwata kumbu mwagala nyo. Kati walo muta hizo kwa gara kabaka na avu mabagireka. Walo muta hizo kwa gara kabaka na avu mabanabe. Kabaka mwana muto. Kati muteka mupo otuwe inge chifana nyi. Nti kabaka tate gira dole bafuga mufuge. Nti kabaka bali isamulise. Nti kabaka batu wala muto wale mutoi. Nti kabaka bamute gira. Kabaka singa ya libubi. Eda kabaka singa tamainchi ligo. Kabaka inobu sobo zibo na akube simu emu. Kabaka mujasi wabu ungereza. Aswa nukubi la kwini wabu ungeza. Nibalite nyonyi na muto wale randani. Nekati mwe, bana Uganda mudi obwongo bwammwe na muteka ku bintu ebyennyandi badde bayitira enkyuka kyuka ne mubizza mu bintu ebyekyana ekito mulimu kabaka janja bakabaka goyina obuyinza kubula mu obwo bameka bafudde leero bameka basoka kabaka okufa ba bishop lwanga achibishop tabasoka kabaka okufa waliwo ebintu bya mutayina ako kontrol okumanya Museveni musajja mugezi abajjako ebintu ebyomuwendo n'abadaivating obwongo ne muda ku busongo obuna mu kabaka janja bwe my ass kati baya kalobu lamu okusinga kabaka yinyini kabaka tayogera kasiru kabaka balisa mulise kasura gamba ati muntwale mudwa taina sente kabaka musinga sente gwe baba kafenyere buga basabira ku Facebook musinga kabaka sente singa mulwadde singa yagalogendo okujanjabwa ate na mwaba nupu muyitirizo okutaba kadama muyitirizo okutya abantu okubafuma ze mumvume kati zogenda kunkuba chogenda kunze nsoro kuchanga nsoro ku blacking internet one day sora kole chitu bulade mupaba kupali muitiliza kamanyiro obude mwandi bade muleta manifesto ne mujisomesa abantu ne mugamba twakola ensobizi no makalulu kanu bannange twekwatenga family emu tuwe institution regional institution is obuyinza religious institution is ekitiibwa tuwe cultural institution is ekitiibwa tuwe political parties endala ekitiibwa muli mukunenengana busimanyi tujja kabaka jja kabaka mukata yagali tiyageze mujja jja bakati mwe tuge mpame mpale mwe tuge tajja na muda kubintu webito na ebinafu webito mbuka waka janja kama mfujo gama lika tutigenze tia kugurau ndi tushuza nsuja structures ukufa kwa LC1, LC2, LC3, LC5 bakao baani matubachu usiza tutia obude muri muntaro
Museveni, bachwezi, dogo, banangi, aneroga Uganda. Mutu wana mwa amanyi, nafe, amali wabula, nebuka katutia mchenji tuwanile, tutia wa amanyi, zokeda kuungufu machi. Ateza nyingi lagwe nyingi na mumanyi. Nse muhia, ngakabi kuse, nse bajo. Mwena mwena mulibatabanyi wage ku internet, mwenamba manyi. Sitanya kuwela mpete peti wozi. Nemuleke kabaka demokaziwe. If you cannot respect kabaka of Bugale, kabaka sika siru. Kabaka si Kigala, kabaka si Mugzibe, kabaka si mwana wa nyoko, siguwa muzala, aina ba muzala kumanyoko, aina ba muni mwoku singa gugwe, mwe ukwa mjene muno nyala ikisi, ne mama wobu sente, gata wakana kweta chenji, ne mutu hile virusu, ne mwaba vii nganzi, ne mwansama vye mutamanyi, ne mwumanyire mpura kumanya Uganda, nga muji nafuya intellectually and psychologically, nga mulo oza, muno nya public sympathy. Eta kakabako solomo, nukuteka yu photoshop yu, nukuteka yifana njimu kakabako. Embera ya kakabaka wani ngaba jogi la kenda. He? Eta kakabako solomo isa mkamwa. Nina binche vyo kugira, nisa budi chuhumba tutu, zembiso boda, mbe uri na mbizi mwe. Aba guagwa njabawe mbele ya mwezi njabama na mubu guagwa. Nza, I don't like nonsense. Temumpita Bobi Wine ugemufu mara asirika. Bobi Wine yakoza statement ngomu saji omukuru. Yakoza statement nga leader. Yakoza statement ngomu ganda. Ne mujifulo lutalo. Mwabandi badiba gati president wafakuze. Next step mwabandi badiba mga principle. Tusomisa tuyama tu manifesto. Principle tukunganyiza tujaba na Uganda bonababula. Principle tuwiniza tuye mitimajave ni yale mumuda batuwe gateko. Principle tukutabitanga tukutweka wenko la gane nunji na FDC na ZDP wanawe tuginake intalo. Principle mwagana kuingi na state ya usi. Maja kunonya views za Facebook. Maja kone ina social media. Echigeni luacha mwechi. Ate Museveni wakumanya mugeza, abachozi wa Museveni wakola. Yaga, yate mwe, abafu makabaka, muta deweji fana inti nupu wa huliganizi. Intellectual class, inasente, negano bega teko. Munga kusika laga mkwayu ya kufacebook na kwasama. Mwasame mwayu ya katumina change. Mwa watu bandi wa diwa gamba, tuchusisa tuchifara nja people power. Dwi chicha tulemesa, faina ama lala, fati satisaba, tunde tuwafuma. Bari ngaba tuwa ngaba huliganizi. Ame komanda wembu ya wawa yugata sura kubega teko mamuli bagwagwa. Nesinga somula gakafana nga muwa kabaka ekitiba muwa bokatulije ekitiba muwa basinamu ekitiba muwa balokole ekitiba namuka banange fetu tuli balabe bamwe twagala kuleta nti ukachuka twagala kubazimbira magundo nyunji twagala kuchusa ambera ya bulamu abantu bavu twagala kuchusa kubasaida ko misoro twagala kuteleza system za gwanga banange mutuyambe kwa mulaoza Museveni historically Museveni nga agenda munsiko yakoza samani yakoza bantu bali mu system yegata ku bantu bonna Museveni ne kwanga ne kayira bali tebakolagana ne bayina omulabu omu obote Museveni yamanya anti weakness ya yobote kutiyomola kabaka bamala kuleta kabaka nasi katonga ne basale katonga kabaka ya wangu lutano wa Museveni kati mu omulabe wamwe adide kabaka mumumala mu amanyi munyivu mukuyetinga opete pete wozi sasa una kusemba sa chakwanyi kutia kwa Museveni Museveni mugezi kuba amanyi ti chakwanyi ne kabaka yabana aku watagana abata sura kakati natika obi daivazu nolokuwa muliwa umba tutu muliwa loge muliwa guagua muli malewe makaru muli visiru siru muli viumba tutu temute gira ne muga katu sukatu nyize kabaka aveko chagulani mwaga la chenji mwa kafe nyele buge bizimwe mbizi mwe, mwe, mwe mbizi mwe, tiba mwe mbizi mwe, mwe gala chenji, mwe mbizi mwe. Katika nkumuli yenti, chwari lutalu lo inza kuwanga, teni muta inza kuweta chenji, nga kamuka wabuka natachirimu. Na hira kuwa baka kumama wange, temusumula, temuina chenji jira, ganga muliba kwa mwe mutu. Temusumula kuwangu langa muliba silu silu mwe mutu. Mina mina vikadama, spamu za mwona buzama kwa mwongu bazo mwongu, biyumama kama, kati ngena kufuko musambwa. Nde kujende sile magaiba nae bajondi musambwa vikirize. Nde kujambiga yaba nae nafuse na magu ya vikirize. Kumange tevina common sense, they cannot, tevina, mtevina mmerechi, mmerese mwona buzaka gama. Tuma wazi mwa tegera. Nekati gwengo manyiti kabaka ya wangu la utaru wa Museveni. No muteka ku propaganda. No vuma mukasiwe. No vuma katikiro. No vuma marangira na bambeki. Obo kore nani. Atine bitabi kukabuongo wena ya hehehe. Kumanga vya bini kusosho media. Bina unya sente mu YouTube. Bina unya sente mu views. Bina zikontu wa kizaba la angire mengo wano. Ezivi koze saka. Tibia kaya utaru lugweo. Nisitadi kia nunumye. Nga chagulanyi kumanga tachia sumula kogane. Mumuvuma chagulanyi government. Goya nyigiriza gora bango mulabe goya yavuwas ne mumuvuma naye muri bantu muri simani temusobola kusima sibagala temwasima besije temwasima semogele chagune mtanda somuisa mukamu muko amwe anali bajja mu busiru bwa muno bugumba totu no bugwagwa anali bakolera mbizimwe mizimwe anali bakolera
Mwate musobola kumanya nti Kabaka muntu mukuru yetegera baba mulwadde yasobola kwetwala mu ddwali Kabaka si mwana wa myaka ebiri si wesatu baba muwamba ne mutabi propaganda by'ebisirusiru zijagala muntu omwanyambale mulaba olutalo nze bajjo njagala mbembizi yonna ennyambale nabe ate namwe abati n'obubusiisiriza mutya mu mutya okubavuma akubavuma nze bavuma ne bakuba mu sikaati ne nyima nyamba z'embizi ku mutwe nze kati nze kubakubira endulu ku kubo Le muti okubafu muti okama kubigwa kwa bya mwe mwe ababiginya mukati chikubire simu togena chebuluyi muyoge embizi bogera nayo embizi kigame mfamu sitwako genda kumanyoko babi wani wanaja bali aba bakufuma bwali okano kulya seriza musebe ni bali yo bwali sente bakola chi lwachi wegu ya bantu bobi wajidi neke nyini godi kechi cha mwachi wegu ya bantu embizi katushubula kumanya ati you are the army commander you are the principal you are the commander in chief nti Chagwanyi bayo gatadi wa chitegeza bagenda okuvuma na kugamba da. Bobi Wine embizi sigenda okuvuma. Embizi ebiku ebigwagwa ebinyenye kule ebiyenje bigenda okuvuma ebine ebyo yebinji ebi